Tuli basanyufu nti olunaku lw'eggulo twasobodde okutwalayo emikono egisemba presidential bid ya Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Waawo poliisi balumba ofisi yaffe ne batwala emikono gye twali tukuŋŋaanyizza okumala emyezi n'emyezi nga kye bagezaako okukola kulemesa Kyagulanyi kubeera ku ballot paper. Kutama wansi obukodyo bwe twakozesezza kubanga bannayuganda buli gy'olaga baagala nkyukakyuka, so nayo bakiwulira nti ate poliisi etutta emikono ne bagamba muleete fomu. Munnayuganda munnange wena gy'oli kwegamba kuno kulinga oba kwebaza, naye okwongereza ku kwebaza kyetwagala okutegeeza eggwanga nti Katonda nga yasazeewo obanga ekiseera kituuse tolina kyosobola kukola kukiremesa, nti wakati mu kunyigirizibwa, wakati mu kusomozebwa okw'amaanyi, yadde nga poliisi yasazeewo n'egyesalako ofiisi za Nuupu nekwata abantu netwala emikono signatures abantu ze baali baleese ezikuŋŋaanyiziddwa ebbanga eggwanvu mu nnaku ntini nnyo. NUP bannange kyenogamba nti ndowooza eno omanyi oli agamba nti rabadaba style, eno oba style ki? Kwegamba zino ze zimu ku style ezikubisa Yoseri entunnunsi eziyinza okumutta. Agezaako okuggala wano agenda okulaba nga ate guli omulyango guguddwawo. Bye bagamba nti omuntu wagezaako okuggala omulyango ye Katonda aggulawo amadinisa n'obumooli. Okitegeera wadde omusajja agezezaako okwagala tulemesi nti NUP nti oba Bobi Wine nti oba ki tajja kulabika ku ballot, naye Abannayuganda bali ready for change. Revolution etuuse, ekiseera kituuse, nga bwe nabagamba nti omwana waba atuusiza ekiseera ky'okuzaala, oba maama we amusindise oba tamusindise, era omwana alina okuva mu lubuto. Kikino ekiseera nti Museveni ogenda akola byonna bye weetaaga, byonna by'osobola mu ssente z'omuyi w'omusolo, ogule tiyagaasi okuba Abannayuganda obasibire mu makomera, okole all sorts of kasasiro. Naye Katonda kino kye kiseera ekiragaane nti Uganda yeetaaga change, Abannayuganda bali ready for change. Mu nnaku ntini nnyo districts 109 zaleese signatures ezasobodde okwanjulirwa akakiiko k'ebyokulonda. Kati ndowooza Yoseri sala magezi malala, naye ate kati kano ko twakawuuse. Ugandans oye, Ugandans thank you, Ugandans mwe bali kwebeereramu era bingi bikyajja, naye era tugenda kukola nga bwe tutyo ebintu tubikole mu bwangu naye tukume emirembe, kubanga ono omusajja jjukira omuntu gwe tudiringa naye musajja munantalo, musajja kanywa omusaayi, musajja musi y'okuyiwa omusaayi gw'Abannayuganda takirabamu obuzibu bwonna, okutta abantu takirinamu buzibu. Rutingeze yakolanga edda mu mirembe gy'abanne Obote babinayiisa batito zo tricks ezakyazirina nga boolaba bwe yatirimbula abantu ab'omu mambuka ga Uganda nga yeerimbise mbu waliyo koni, bwe yatirimbula ab'e Kasese n'agenda ayokya olubiri ne batta abantu abangi ennyo. Kagamba eyo trick gyakyalina, neyerabira nti omulembe guno abantu baboofu tebakyayagala byakulwana, ye akyali kwera enkola enkadde nga bwolaba bwakozesa abantu be nti bano benanga ayinza obutaswala mu maaso ga kamera, ensi yonna nga emulaba nayogera ebitakwatagana ng'omulalu. Kati nono mukama waabwe bwe bukodyo bwakyalowooza nti bwe bukyakola, kumbe Ugandans are ready for change. Kati tugenze ku step eddako, naye ndowooza zino zezimu ku style ezalangirirwa nti ze tugenda okuyitamu, kubanga nga bwolaba NUP bwe yajja nga bamaze okulemesa nti people power tesobola kubeera na kibiina n'emikono gino, ndowooza bwe gizze kati Museveni asula takyebaka gamubugumye agenda. Ebirala bikyajja. Subscribe, like, share.